Imam abafumbo bakirizibwa okulaba obufilimu obw'obuseegu mu kisenge kyabwe kiri haram era tebakkirizibwa n'akatono esooka mulimu otunula ku bantu nga tebambadde kitakkirizibwa kubatunulako mu bifo byabwe ebyo ekyokubiri temulimu kyogenda bagasa kubanga bali bye bakola si bya buntu bali bakozesa galagalagala era ba professionals era aga gafirimu firimu tegasse bufumbo gasula gatudde bano babiraba baba mwami yabirabye alowooza wewuwe kasula okukola bano bye bakola ono si munywanjaga oba mukyala yabirabye alowooza munne omwami eka asobola okukola bano bano bye bakola oli omwami tanywanjaga jamani si mutendeke kati okutuuka eka ng'onajja alowooza mbu ontasobola kumbi bali byadde alaba ebyabwe biki birala baatendekebwa butendekebwa era bayitana mu training olaba kuzanya Justin gumupiira guno omupiira gwaffe gw'ebigere sooka abaffe batuuka eyi tasobola na kusamba nabo wadde eddakiika eziwera etaano kyokka ng'ate wano bagamba nti professional footballer omusajja amusaako omukono gwati taddeyo nakulaba ku mupiira wano mukono gumu bwe guti kulwaki bali bana bye bayitamu tuuka awo no ne bamutwala n'abiyitamu n'atuuka awo ate asamba nabo ne wano waffe olaba baduka emisindi bakikasuka eri olaba bamanyi ne baba batuuse eri kati ebyo ebintu by'ogamba mbolabe mabafumbo muli babiri mu birabe bibagase temuliimu ke mujjamu naako biri birala nnyo ate biri haram ekisooka shaitaani yabikola nga buli wobiwa obudde byongera kusaba budde n'olabira 1 hour nga ziringa eddakiika ettaano era omuntu asobola okulabira 4 hours nga talina kawuliddemu kyokka programus endala tosobola zikolera 4 hours ekimu ku bidamejinga brain yo gafirimu ago ekimu ku bidamejinga skin yo gafirimu ago skin neebanga esoma emyaka mirala naye ng'ate reality gikyali wansi hawuza ndi 27 nga firulanga akona 40 naye ng'ekituufu bambi yali 27 ekiwomereze eyo ladha ladha eyo ebeerawo ng'omuntu afunye feelings allah yagikola nga teyina kulwa mu muntu budde obwo bwonna ebeera yakaseera kafunda kubanga omubiri gwo abwongo bwo obuteekamu ebintu bingi nnyo okukola ekintu ekyo kibeewo naye yabeera onatula 2 hours ng'akumidde omubiri gwe mu feelings zokka okumala 2 hours oba ogusesebbula osesebbula joints zo osesebbula skin neetandika okusoma emyaka emirala naye ng'ekituufu bambi musajja oba mukazi wa tonnatuukayo waliwo ebintu allah bye yatonda mu bulamu bwaffe nga tekirina kulwako ng'ekiwomerezo ekyo enkiikwe okwekanga envi ne ziva ku mutwe kiba mu microsecond okwekanga neoba wekikutiisa envi ne ziva ku ki kiba mu microsecond niyo ogenda e microsecond egenda okukona bweti ng'ozitwa kilo 5 owulira owewuka n'otuuyanye naye mu microsecond kati singa kitwala 2 minutes oba tozitowanga ensiri tubifena waliwo ebintu allah byatonda nga byo si byakuzanyirako naye abaana baffe ab'omulembe guno ffe twakulya tibyali bwe bityo naye kati essimu zonna baziseetinga ng'okonako obukonyi bwoti screen touch nekulaga byonna byosaba byonna nebyagaa nti ebiyinza okufaanagana ng'ebyo ne babikusembereza nti wandabyeko ne ku bino buseegu bwerere olaba oyinza okukwata essimu yo noonyega noganjala sheikh abubakari shatiri surat furuqan noonyega nti enta ne bamukuterawo ne bakuterawo ate ebiriwo nga tebifaanagana byosabye nga biri walala nnyo aga nti naye wandabyeko ne ku bino akujje ku Quran odde ku buseegu abavubuka abato secondary university mukuta amasimu myaka egisookerwako
wasobola okwebeerawo nga tulaba bifirimu bya buseegu kyemanyiize ku myaka gino egisookerwako tojja kulaba effekiti yaabyo ku mubiri gwe togenda gira bakati kubanga okyali muto omubiri kusobola okulizisitinga embeereze negulaga nti olina kyobadde naye mu maaso awo woolaga bagenda bikuddiza omulundi ogwo oyiike mulundi gumu nyingo zonna zinnuma mavivi munomwonna mu joint z'amavivi munuma mugongo gunuma